urukiko no mu myuka wo katikiro afumye ko kachona wagweru abamyuka ba katikiro na minister ba kabaka na member ba urukiko mwenna base babambejja muzikirize nange oyikitiba speaker nsooke n'okwaniriza oweekitiibwa Ronald Kitaya n'okumukulisa okufuuka memba kati munnaffe omujjuvu. Waliwo n'abalala baakusooka ne bajja wano kitiibwa speaker manyi tulinawo n'abalala bajja okujja ate omwaka guno Ssaabasajja bw'anaabeera ku Namulondo Augusto akafuna yaba bakka bataano mukaaga abamaze okuntegeeza tibaagala bajje beeyanze obwami gwe simanyi tona bakubeera omu kuba ndowooza naye naawe ndowooza ojja kubeera kasita okyali wano akabanga njagala okwongera okusaasira oweekitiibwa Mulongo Ato Hussein Galiwango mbaka wa Ssaabasajja Kabaka Embale Gisu obukosefu bukyaliwo naye tuli basanyufu nti newankubadde embeera eri bwekyo afuna akadde ne yeekakaba najja weebale nnyo okwagala Kabaka wo n'Obuganda. Kati tugende ku nsonga enyimiriza nga minisita w'ensonga za Buganda ebweru alipoota gye ngenda okubanjulira ye alipoota erimmwe erife ab'olukiiko olwaliro nga nnya ku nsonga y'abannayuganda abatwalibwa ebweru okukola ate ne bafunirayo ebizibu. Sigenda kusoma eggwandisizo lijja kubawa alipoota eyo mukyesomere era tegenda kuteesebwako ku mulundi guno ku mulundi ogulijja oba nga sipiika sisebo bwona oba osazeewo nze ngenda kugibanjulira bwanjulizi oluvannyuma eggwandisizo ligibawe yagubawo ebikulu ebigirimu tugiteeke ku mmeeza tusobole okuba nga mugitegedde teyanjuddwa nga bwe mwatusaba naye ekitundu ekisooka ekya alipoota eyo munagifuna mujja kiraba kikwata ku nnyanjula ennyanjula ng'ebabuulira wa ensonga eno gye yava yava ku Namulondo Ssaabasajja Kabaka ng'ali ku Namulondo nga 3 ogw'omunaana omwaka 2015 bwe yalaga obwe okwennyamira olw'obuzibu obuyitibwamu abantu be naddala abavubuka abatwalibwa ebweru okukola n'okusingira ddala abo abatwalibwa mu nsi z'abawalabu. Ekitundu ekisooka kijja kulambulula mulabe ensonga ezo zonna lwaki ddala okwennyamira kwa Mukama waffe kutuufu ensonga zirambululwa n'okutegeeza okubategeeza nti ddala abantu balina okugenda ebweru oba oyagala oba toyagala naye bwe bamala okutuuka ebweru bakwatibwa batya ensonga tuzirambuludde mu alipoota eyo ezitwala bannayuganda ebweru esingira ddala obukulu ey'ebbula ly'emirimu wano Uganda niye waliwo n'abalina emirimu naye ng'ate baagala okufuna emirimu egisingako kyetwandiyise mu lufuutifuuti Green Pastures mulimu agulina wano musawo oba akola mulimu ki naye agamba ndabye ejjinja ery'ebungereza okugeraageranya ono mukulu akimanyi bulungi nga bwali wano nfunyeyo mulimu ogusinga kaŋŋende abasawo bangi bali eyo akimanyi abasawo bangi bali e South Africa lwa nsonga eyo ate abalala bali bweru lwa kunoonya bubudamu ensonga za byabufuzi
babaddeyo emyaka n'emyaka kati baagafuula maka gaabwe ne basigalira yodda. Kakati ensonga ezo zonna tuzirambuludde mu alipoota eyo. Wabula ne tuddako ekitundu ekyokubiri kibabuulira enkola kyegobererwa. Waliwo amateeka agafuga ensonga eno, tugabalambuludde teeka weeriri, gavumenti yaliteekawo bulungi era n'enkola egobererwa okuteekawo ebibiina eby'enjawulo n'amakampuni ag'enjawulo gatwale abantu abo. Obuzibu bwe buva kwe kubeera nti okulondoolwa kulondoola ebintu nga bwe biteekwa okubeera kunafu. Ekyo mujja kukyerabira nga musoma mu alipoota gye twategese. Twalaze amakampuni ago nga bwe gakolamu emirimu gyago, emitendera gye galina okuyitamu mu mateeka, byonna mu buwandiike birungi nnyo. Obuzibu bwaffe wano mu Uganda si kubanga tetulina bintu biwandiike mu mateeka. Saabawolereza wuuno ali wano ampuliriza, ebintu weebiri naye biteekebwa bitya mu nkola, birondoolebwa bitya? Bwe buzibu bwaffe obusingira ddala obungi nga bwe munaalabaawo. Twebulidde ku bizibu ebituukirira omuntu ng'ali ebweru. Naddala tulambuludde nnyo ku nsonga y'abaana abawala abatwali baayo abakozi abawala okukola mu mayumba, olufuutifuuti kye bayita domestic employees, housemates, abantu abakola okusiimula ennyumba, okuzeera emirimu egy'awaka. Omanyi na wano mu Uganda na wano mu Buganda abantu abo tebabisibwa bulungi? Muli wano mwenna bwe bakaba ndange, ekyo musobola okunteerako. Manyiyo abantu be mmanyi obulungi omukozi housemaid nga balowooza nti emitwalo esatu gimumala, nga balowooza nti ate oba omuwa emmere, ate oba omuwaawo okusula, kakati lwaki abeerawo ng'akupeekerera ssente? Kakati ekyo si kituufu mu mateeka. Abantu abo bantu bakuwa amaanyi gaabwe, bakuwa leeba yaabwe, balina okusasulwa mu butuufu. Naye nga tebeza ate eri ebweru, nga ti waliwo ensi ezimu ezirina nga yekalica yaazo nti omuntu ow'omu nnyumba tomutwala ng'aliwo. Kakati obuzibu obwo obulaba, naye ekizibu ffe kye tulina okutunuulira, abantu baffe tubalabula ku nsonga zino ne bamanya, oba tugamba bugambi ffe njagala mutabani wange, njagala muwala wange afune omulimu. N'olwekyo kyokka kye ntunuulira. Bw'amala okutuuka eri ng'afuna ebizibu bye mulabye mu mawulire, mubirabye bingi nnyo ku midiya zonna, nga mulyoka mugamba gavumenti ekola ki, abantu baffe bafa. Obwo bwe buzibu, tubulambuludde bulungi nnyo naddala ensonga eyo ey'abaana abawala. Netusembyayo ekitundu ekisembayo, kiki ekisembwa kikolebwe? Tutunuulidde ku ludda olwa gavumenti eya wakati, naye bannange mu kabineeti bandabula, bagamba nti gavumenti yo buvunaanyizibwa bwayo kukola ku nsonga ez'ebweru, era yo esobola okukola kyeyagala. Ffe tusobola okuwa okusemba kwaffe ng'olukiiko, naye okusalawo bakwayo. Kati bagamba nti ekyo tujja kubaako bye tuteekawo era mujja kubiraba bye tusabye gavumenti ya wakati ekole. Naye ffe essira tuliteeke ku kiffe ng'obwakabaka kisookola wano, ng'abaana tebannakwata nnyonyi kugirinnya oba kulinnya bbaasi kuyita Nairobi oba wa, nga bwe tubategeezezzaawo gye bayita bagende mu nsi eyo gye bafunira ebizibu. Tubalambuludde ensonga engeri gye tusobola okuyambamu. Ekikulu kye tusinza okuteekako essira ky'ebintu bino bibeera bikaseera bigenda mu maaso. Tetwanditaddewo mu ministry ze gye nkulembera ensonga za Buganda ebweru, unity oba ka department katongole akatono tukayite ka liaison desk, akakola ku kulondoola kalonda yenna akwata ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka abagenda okukolera ebweru. Kubanze ndowooza nti nze okujja wano ne mbawa lipoota etwalidde ebbanga ddene ne bannange betukola nabo okugitegeka, ne tumala ne muyisaawo ebiteeso kimu oba bibiri ne tufuluma ne tugenda. Tujja kubanga Ssaabasajja Kabaka tetukoze kyayagala,
okukikola obulungi tulina okubeerawo n'enteekateeka eneekirondo ola buli kaseera kuba ebintu bigenda bikyuka kati kyetuba tusaba nti twandisabye olukiiko lutunule mu nsonga eno lusabe gavumenti y'obwakabaka eteekewo ka liaison desk ako kabeere mu kitongole kyange kakongere okulondoola kakakwataganira wamu n'ebitongole ebikwatibwako kuba bingi nnyo bingi nga bwe munaalaba mu alipoota eyo netugamba nti tuteekewo enkola y'okulwanirira abantu baffe mu lufuutifuuti bakiyita advocacy tulabe nti abantu baffe nga bamaze okugenda ebweru lwaki tetufunayo nga tebanagenda lwaki tetufunayo amakampuni wano agali wano naye nga gakola bulungi emirimu gyago kubanga kati amakampuni gali ataano mu munaana makampuni mangi ati gakyeyongera bambuulidde nga bampa ebintu ebyo okuva mu minisitule ya jenda kuba yeekwatibwako labour and social development nti ezo kampuni bazitunuulira nga bwe baba basabye n'obwetaavu nti webuli n'olwekyo nze kuba twali tubagambye nti kampuni nga nyingi nnyo bwe twatandikira ensonga eno ne mutulagira okuwandika alipoota eno kampuni zaali ana mu mukaaga myezi ng'ebiri egiyise kakati ziri ataano mu munaana kati olaba sipiidi gye zigenderako ate ekizibu ekiri mu makampuni ago nti amakampuni ago abasinga okugakolamu mujja kukiraba bannanyinigo ate bakola mu gavumenti n'olwekyo okulondoola kubeera kuzibu bwe batunuulira ki sente zojjayo kati otaba okutandika okulaba ebizibu ebiri mu kintu kino tulina obuzibu bw'abaana bato bwe banoonya mirimu tebagirina ate nabaana abandi badde bakola omulimu gwabwe mu butuufu bwagwo ate ne babeera nga tebagukola kubanga bo baagala bwagazi sente ate n'ofunawo gurupu endalawo ey'omuwaatu ejjawo ey'abafere abo batwala abaana bangi nnyo ebweru amubuulire eno mpolampola tobuulira bakadde bo tobuulira kintu kino bwe kiti gwe bona oweyagala omukisa naye ebintu gye biri birungi ojja kufuna sente bwezityo ojja kukola booti okutuuka eri ng'omwana agenda muki mu kwetunda mu kukola bwamalaaya na mirimu gya ngeri ng'eyo n'olwekyo tulina ng'abazadde naffe okulaba nitwegendereza fe bye twagala okuteekako essira wano nga tubuulira abantu baffe ti omwana mutwala ebweru naye omwana amanyi bino nammwe abazadde mubimanye tulowooza nti ebizibu omwana byanasinkana ebweru bibi nnyo mu nsi ezimu okusinga omwana bwagumira mu nsi ewano ne tulaba nga tufaabinira wamu okunoonya kikyasobola okukola twanditaddewo ffe naffe era tukikolako kati nga minisitule y'ensonga z'ebweru obukulembeze bw'obwakabaka mu dubaayi gye twagala okukikola kibeera kubanga abantu baffe abasinga okugenda mu nsi ez'obuwalabu bagenda dubaayi bangi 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 ate nga yo gavumenti ekitebe kyayo kibeera Abu Dhabi kubanga ebitebe bya gavumenti ebikulu birina okubeera capital aba ey'ensi eyo weeri ekibuga ekikulu eky'ensi eyo wekiri kati mu bawalabu bano United Arab Emirates bannaffe abagenda ebweru gye basinga okugenda mu nsi z'abawalabu ekibuga ekikulu bakiyita Abu Dhabi naye ate bano abagenda basinga kubeera Dubai kati fe wetwagala era omwaka guno tulowooza nti nga tegunaggwaako oba mu ntandikwa y'okujja twandibadde tuguddewo obukulembeze obupya tubeere n'omukulembeze nga mumulaba ng'ono bwe mumulabye wano najja n'abeeyanjulira n'alayira naye ng'atuula Dubai kati oyo tujja kubanga tusobola asobola okutulondoolera ebizibu ebikwata ku bantu baffe bingi naye ate naffe twagala okussaamu amaanyi ku nkola zaffe zetulina wano okutunulira enkola zaffe ziri wano nga katikkiro ayogedde ku nsonga ya ssettendekero obwakabaka etunuulira okulaba nti lwaki nayo tetandikawo mu maaso gye bujja amasomo g'ebyobulimi essomo ly'ebyobulimi kubanga naffe tulina okukimanya nti abantu baffe abasinga obungi eyo ye sekita ekyo yettundutundu eddene erisinga okutwala abantu mu Uganda okweyimirizaawo kati naffe tulina okuyamba abavubuka abo bwatandika ssettendekero eyo bwetandika y'amasomo ago tusobola n'okulaba nti batandikawo ne bukoses ate obulala okusoma ebintu nga okusomesa abalimisa okubaggyayo
abara bidira angeda abantu kubanga government wali mujja kulaba mu paper ya fitta deunti yandizeyo nesasira banna Uganda neteeka we nkola gye twali nanga edda eyo kubeera okusoka okuteeka ensimbi eziwera mu bulimi mu kitongole ky'obulimi mwenda mumanyi muli banna Uganda budgeti muzisoma osobola okulaba sente ezifunibwa state house n'olaba ne sente ezifunibwa ministry gyetwandyenyumirizaamu ennyo ey'obulimi ekyo saagala kujja wano kibabuulirewa kuba mwenna budgeti muziraba ziri open ziri sizankukutu sente muziraba kakati ffe tugamba nti gavumenti yandibadde esaasira neeyongera ku sente mu bulimi ate gavumenti nezzaawo enkola ezaabeerangawo ez'okulaba nti abalimisa bagenda balambula abantu baabwe ne babalage ebintu engeri gye byandibadde bikolebwamu ate n'okulaba nti enkola ziringa zetwalina nga DFI District Farm Institute District oba Demonstration Farm tusobola naffe okulaba tusobola zitandikaku kubagombolola tutunuulira ettaka lino ekituzibwa mpolampola kiki tusobola okukola byebintu bino byetujja okubanga tutunulamu tulondoola tetujja kubituukako mu wiiki emu wiiki bbiri naye tujja kutwala akadde naye ng'enkola ziteekeddwawo tubaliriza nga tubawadde ebiwandiiko bingi byetutadde ku dokumenti eno oba ku kiwandiiko alipoota eno mubyetegereze ate n'ebirala bingi tubirina mu ofiisi yaffe kyomubaka oli waddembe okujja n'otukolaki n'otubuuza dokumenti z'oyagala twongere okuzikuwa neweetegereza ebintu nga okuteesa ku nsonga eyo tekunnaba kubeerawo ssebo omukubiriza w'olukiiko okumaliriza minisitule y'ensonga za Buganda ebweru yandisabye olukiiko luno okumanya n'okwetegereza ensonga zino nga bwe zanjuddwa mu alipoota egenda okubaweebwa ate ekyokubiri tusaba n'okusembako olukiiko ku ngeri gavumenti y'obwakabaka bwa Buganda gyebeetwalamu oba ekwatamu ensonga zino awo mu maaso twandiise go forward mutugamba kitukole ki nga mmaze okusoma bye tubategeezezza mwebale nnyo abassebo ne bannyabo okumpuliriza alipoota tumaze kati okujanjula. Tukwebaza lipoota eyo lipoota eyo bagibawadde mu buwandiike era njagala mugitunu agenda kutuyitira mu alipoota y'ebyenjigiriza agibosa nyosebo omukubiriza w'olukiiko katikiro n'olukiiko olukulembeze ab'ebitiibwa bakiise mwenna mu lukiiko luno olukulu lwa Buganda nze Hajibosa Juma Mayanja omukiise nga nkiikirira essaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Mawokota era nga nze ssentebe w'akakiiko k'ebyenjigiriza abavubuka emizannyo n'okwewummuza ŋŋenda kwanjula lipoota y'akakiiko akwenjogedde waggulu oluvannyuma sipiika era nga bw'atera okukomekkereza ndoza jjattuwa akaseera agenda kuwa bakiisa akaseera nga mmaze okugyetegereza obulungi kuba kye mmanyi nti egenda bbaweebwa musobole okuba nga
muleta mukachiko ngabo bwa kirabise obula sebu speaker na wadde ntadde wano nti ngabo tufunanyizwa kubyemizanyo omu ntono gobise yabadde tayogeddwako emunyenye ya Uganda na wadde ntadde wano okuba nti ngavu nanyizwa ku kachika kebinyigiza nemizanyo okutegeeza olukiiko nti Abil Daira yafudde era ne maiti yatusiddwa mu kwanga ndoze byokuziika kijja kubanga byongera okutegeezebwa era njagala nkusabe nti oyite mu bikulu kubanga ripoti yonna buli omu agenda kugifuna nga mukyogeddwako era ngenda kujjamu ebikulu genda nga mbayisaayisa mu byali badde ekisooka alipoota eriko emiko 18 bwe munaaba mugifunye mujja kubanga mugitegeera omuko ogusooka guwa ennyanjula ennyanjula eriko akakiiko kavunaanyizibwa ku minisitule 2 ey'ebyenjigiriza abavubuka emizannyo n'okwewummuza era mu kwanjula okwo erambika engeri egwana okwesigamizibwako olukiiko n'olukulu lwa Buganda okulungamya ebyenjigiriza abavubuka emizannyo n'okwewummuza olw'okuzza Buganda ku ntikko ennyonnyola akakiiko engeri gye kasuubira minisitule y'ebyenjigiriza okuteeka mu nkola ensonga yasoosowazibwa mu nnamutaayiika ku muko gw'15 egamba nti okutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza mu Buganda okuzimba amatendekero g'ebyemikono era ennyonnyola obutundu bwe bwanokolwa ku munnamutaayiika oyo okuva ku katundu akasooka okutuuka eddala ku ga nga bwe zigenda nga bitambula ennyonnyola empaja 2 ezeesigamizibwako minisitule ya bavubuka nga be bavubuka n'emizannyo ebyo byesigamiziddwako nnyo eraga abakiise kukiiko kano mu bujjuvu era ssebo sipiika nzikiza mu kaseera kano nsaba abaliwo bayimirireko obuyimirizi olukiiko nno lubalabe bannanga abakiise abali ku kakiiko ak'ebyenjigiriza abavubuka n'emizannyo muyimirireko ssebo beebo bwe kali mpozi nakano njagala nkanokoleyo ssebo nti omwendo gwonna nga bwe guli kwaliko n'omukiise ow'ekitiibwa Babirye Mmere Kabanda naye yasaba n'asiibula wano n'agenda era essaala ezamuweebwa ssebo kati mubaka omulonde owa Masaka ku muko gw'okubiri alipoota ennyonnyola enkola y'akakiiko nga bwe twali tutambula nti akakiiko keyawulamu obukiiko obutono 3 nga bwabakiise 6 okulondoola okwekenneenya ku mitwe ku buli kamu gwe kavunaanyizibwako okuli ebyenjigiriza biri bitya abavubuka n'emizannyo bitambuzibwa n'ekirala emizannyo engeri byabadde bisooka okubanga bitambuzibwamu akakiiko kakkaanya okutuulanga buli lwakusatu ssebo ekitiibwa sipiika olwa buli mwezi mu wiiki ey'okusatu nga tusooka n'obukiiko obutono obwenjogeddeko oluvannyuma ne tukuŋŋaana awamu obukiiko ne buwa bye busobodde okunoonyereza akakiiko akwamu kasobole okubanga kabifuna n'okweyongera okugenda mu maaso alipoota eno yayanjulirwa baminisita bekikwatako ow'ebyenjigiriza era ow'ebyenjigiriza yenyigira butereevu mu kuddamu ku bimu ku birowoozo by'akakiiko mu ngeri y'okwekebera minisitule gyesobodde okuteeka ebimu mu nkola byogerwako ate oluvannyuma era yeyanjulirwa minisita w'ebyabavubuka emizannyo n'okwewummuza era naye yaddamu mu ngeri ey'okwekebera ebimu ku birowoozo by'akakiiko gye bikoleddwako mu minisitule era n'awa n'enteekateeka ya minisitule nga bwetambuza emizannyo n'abavubuka
Akachiko kachizula nti olokuli nyiso mutindo gw'ebyenjigiriza sebaseba beti wabatesa okusoka kyetagisa okusoka okukola kukuza obujja endowooza y'abantu ffe gye tulina ku myoyo gyaffe mindset ku byenjigiriza kubanga waliwo ekyazuulwa nti abantu tetukyafaayo oba abantu tebakyafaayo ku byanjigiriza kati abaana baabwe ebyali bayambye okujjumbira okusoma tebabikolako ekyokulabirako nti obuvunaanyizibwa abazadde baali badde balina ng'okutwala abaana mu ssomero okubagulira engoye yunifoomu okubawa engatto ekyogerako nnyo ekyemisana nebiki abantu obuvunaanyizibwa obwo baabweggyako ekireese obutajjumbiza abaana bagenda mu masomero okuba nti basikirizibwa oba baagala okuba nti basoma obutafaayo obwo nga bukyazuulibwa mu kuddamu minisita okusooka w'ebyenjigiriza yakkiriziganya n'ekirowoozo ky'akakiiko n'agamba ddala kituufu nga bwekyakola ki nti waliwo obukoowu obuli mu bantu abo obutakyafaayo oba obukoowu mu bantu abakulu ku byenjigiriza bireetedde abavubuka ennaku zino okusiiwuuka empisa ekisibuka ku bantu abakulu bamusaayi muto kubaagazisa okwagala okwekolera wadde abamu bayigirize ekyokulabirako badda mu kunoonya mirimu abanoonyeza abafunye byobujigiriza n'atambulawo n'adda wali n'adda n'eri ng'anoonya so nga yali badde alina engeri gy'asobola okuba nga alina kyakola n'oluvannyuma neyongera mu maaso ku muko ogwokubiri akakiiko kaanya nti ekinaamalawo obukoowu mu bantu kuteeka ngeri yakukubiriza abavunaanyizibwa babwe okutuukiriza okukunga abavubuka nti batandikire mu maka ng'essomero ekkulu kubanga senga fena tuddamu ntufuna obuvunaanyizibwa bwaffe amaka lyessomero erisingira ddala obukulu erisobola okuyigiriza abavubuka bano kiki ekyokukola nga naawe balaba omukulu gw'okoze nga bagamba nti ennyonyi enkulu yeyigiriza ento okubuuka naye bwe muba tebakoze oba okubaagazisa okukola bajja kusigala nga batambulakyo ekijja okutukola obubi ku byenjigiriza ekiviiddemu obuntu so nga ate obuntu bulamu empisa ennungi byali badde bitandikira mu maka waliwo wano omukiisa nti olulimi oluganda eri bakalubirwa okuba nga abaana baluyiga naye ate senganga ng'akakiiko bukagenda kabyogerako bwemaugende mu maaso ojja kubiraba nti twali badde nga ffe tusooka okuba abasomesa abasooka ne tukozesa olulimi olwo oba nga tuli awaka tulya oba nga tunywa oba nga twaniriza abagenyi naye ate era nga katikkiro wakiyongeddeko kikatiriza nti ali tuleeta olulimi luli olufuutifuuti ne tugamba ntubuuze abantu abaana ne okuyigira ku musomesa ono asooka mu ngeri yeeyo akakiiko kasuubira nti abaali badde abasaale mu kuteekateeka ekyo okuteeka ekyo mu nkola okulaba bwe tutemberera abantu bano okuddamu okufuna obuvunaanyizibwa bwabwe twali badde sebo sipiika abaami ba ssaabasajja kabaka ku buli mutendera kubanga tulinawo abaamasaza we bali naye ku buli mutendera kuba bafuna engeri gye bagenda mu bantu bano okubategeeza ekituufu tuzzeemu empisa zaffe ez'obuntu era tutwale amaka ddala nti ge gateekwa okubaamu empisa ennungi nga bwe baatuyigirizanga okutuula era togalika na mukono bwateekangayo nga bateekamu ettooka eryokya ng'ojjawo ntya nti obadde osaba nga bagezaako kuyigiriza empisa ki ennungi senga tunaddamu engeri eyo kijja kuba nga kituyamba okutambula obulungi era mu kuddamu ku birowoozo ebyo minisita w'ebyenjigiriza yakkirizanya n'ekirowoozo ekyo
Nega mchian chaliwade chituwa mungeri inga chaliwade. Mungeri endala akachieko kakubiriza abavubuka kumitendereje njauro nti basubira ku okutuukiriza obuvunaanyizibwa Ssaabasajja Kabaka bwe yabakwasa ku mulembe guno Omutebi nga bakola akakiiko nga bukabirambika bino okulowooza nti kye kyalibadde kibayo okubanga bayitamu okutuukiriza okwagala ennyo okwekolera nga kuyiiya ekisoboka okukoleka okujjamu ebyokubayamba okusinga okutambulanga nga banoonya emirimu akatunga kokubiri okweyisa obulungi ng'omuvubuka kinnoomu okusobola okujja obulungi mu bantu Ssaabasajja Kabaka abalala mu mitendere gy'enjawulo gamba nga enjogere yalibadde egwana okusobola okulaba nga baggwera mu bantu naye enjogere yaffe nayo erina bw'ekoze eki mubavubuka bwekyuse ate nga buvunaanyizibwa wawala era tukubiriza abavubuka okwewala okunywa oba okunuusa ebiragalagala ebiyinza okukyusa embeera zaabwe n'obuntu gamba nga enjaga oba okunuusa petrooli kwegamba guno omuzee gulabise mubavubuka era mba mutambudde ndooza musobola okubalaba nti tulina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi okulaba bwe tusobola okuzza abavubuka bafuuke abalungi n'akanasembayo kalowoozebwa okwewala okwegomba ennyambala yambala yesittaza nga tetuukana na bantu ab'omulembe guno gamba ng'ekiviiramu okweteekamu omuze buli kaseera okugenda ng'oli asika olugoye aluzze wansi ate nga yalwambala alulabye guyinza okuba abazungu bakiyita manalizimu n'osobola okugenda ng'aweteekamu omuze ogwo lwogera nti gundi yalwala ki naye ng'abadde agezaako okusika olugoye asobole okujja mu bantu nga bwe baali badde omuko gw'okuna kuliko omweso ogusooka okuva ku muko gw'okuna okutuuka ku gw'omwenda nga gulaga engeri akakiiko gye kasemba okuyitamu okuteeka ensonga y'ebyenjigiriza mu nkola era ensonga eyo ey'okutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza mu Buganda n'okuzimba amatendekero ag'ebyemikono bw'oba obikudde ojja kulaba nga bwe kyogerwako ku muko gw'okuna akatundu akaliko a kwegamba saagadde kubikula kuba obudde bukoze eki bugenzegenze era akatundu akalala ku muko gw'omunaana oba ku gw'omukaaga okusooka akatundu dda nako kalina kyekwogerako bw'oba okatunuulidde ojja kulaba nga kakulaga ebikwataga ku mbeera mpozi akatundu okulaba nda akatundu ako njagadde nkajjeyo nkabalage ku muko gw'omukaaga twogera akatundu dda okukulaganya olulimi oluganda mu masomero n'amatendekero mu Buganda kino kyangu singa abazadde bakozesa oluganda mu mbeera zebabeeramu n'abayizi awaka kiteeka mu bayizi okujjumbiro ebyobuwangwa omuli okumanya okwagala n'okukozesa oluganda obulungi naye kati oli agenda ga ngenda naaba ate nga naawe omuzadde owulidde kati omwana n'omuleka n'agenda bwato ngenda naaba ngenda lya n'oba nga tomukoze eki tomuzizza okumulaga ekituufu singa tunaakola ekintu ekijja kuba nga kiyamba akakiiko bwe kati okakitunuulira kisoboka singa abasobola okuwandiika ebitabo mu Luganda nga biteekeddwa ku mu ngeri ebinaakozesebwamu masomero kijja nakyo kuyamba kubanga oli bw'agezaako n'ayiga okusoma ajja kwefunira bwino nga bwe tugambye asobole okubanga agenda bulungi kisoboka olulimi Oluganda okukozesebwa mu matendekero mu kuteekateeka bye bagezesa abayizi mu masomero naye ekireeta okumalamu amaanyi ssebo sipiika kwe kulaba nti abasoma okujja kuwaggulu eri eno matendekero amalala tebatera nnyo okubuuza Luganda ne bagamba nti katusobole wali ekintu naye nga mu nteekateeka empya eya minisitule ya gavumenti ezaba ku bisomesa mu masomero byereese kwe kuli mpozi n'okukuba dduyiro kati nabyo bigenda kutandika okubuuzibwa abayizi era mu ngeri eyo kijja kuba nga kitukola
nyo abana bamanye nti balina okuyita mu bintu ebifaanana bwe bityo. Njagadde kunokolayo katundu ako kubanga omubaka waffe w'ebweru ayogedde nnyo ku nsonga y'Oluganda naye nga tuddemu twekube mu kifuba ffe abasobola okulwogera tugunjule abaana baffe abo mu nkozesa ey'olulimi olwo nga bwe lwali badde luteekwa okuba nga lukozesebwa. Mu ngeri endala akakiiko era ku mukolo gw'okuna kuliko omweso ogusooka akwembadde njogerako nga minisita bwe yagenda addamu ebyenjigiriza era byaddamu mujja kubanga mbyeyongera okubyetegereza. Wabula ku mukolo gw'ekkumi n'ekkumi n'ogumu kuliko omweso ogw'okubiri gulaga enteekateeka ya minisitule y'abavubuka emizannyo n'okwewummuza era ku mukolo gw'ekkumi n'ogumu bw'oba ogutunuulidde kuliko engeri minisita gye yaddamu ekintu kino nti bwe yali asinkanya akakiiko n'aleeta nti yagamba nti mu kugenda mu maaso ku mirimu gya minisitule minisitule yasooka kwekenneenya empisa z'abavubuka era naye n'asemba akakiiko kye kagamba nti empisa z'abavubuka nsiwuufu ekyamuleeta okugamba nti nsobola nti okuteekateeka minisitule okugirongoosa n'agamba nti kyetaagisa okuteekawo akakiiko oba enkola eneetondawo obukiiko obunaabaamu abavubuka nga ddala beebo beba bavuddeyo nga ddala bavubuka kubanga bwe tunaavaawo ate tunaakola tutya eggwanga kubanga lyonooneka. N'olwekyo n'ateekawo n'ebisaanyizo nti ababaalizze ku bukiiko buno obw'abavubuka ssebo sipiika akyalibadde nti nno ssaabavubuka ku buli ggombolola yali badde alina obuyigirize obutaka wansi wa siniya ey'okuna so sigamba nti tulonde guntu etino gundi ogenda okutuuka oli batugenze ku mipiira ng'ate basooka okuba nga bakuba abantu tekiwa kifaananyi kirungi. Obuyigirize buno bulina engeri gye buteeka omuntu mu kifaananyi kyeyali badde ate nga ku ssaza eyali badde ku kakiiko ako yali badde alina obuyigirize obutaka wansi wa siniya ey'omukaaga era nga bamulaba nga bagamba ako kwagala okulaga nti nno minisita yasemba nti abaaliwo baakolanga ebintu ebitajja kozi nga sinakavaako era nja kubatwala ku mukolo gw'ekkumi n'ogumu minisita yagamba nti zambogo saako ekyo saagala kukiwu bwe soogerako kijja kubanga mpozi tekigize nti Ssaabasajja Kabaka yasiima n'awa omulangira Jjunju nga ye muyimu wa saaka eyo era bassebo ne bannyabo kati yaakakuŋŋaanya miliyoni zitakka wansi wa bito. Katikkiro agambye omu ku bammemba yawaayo dda yagulayo omu tukole ki kuba toma ja kubanga zimbazimba n'ayogera ku mipiira gy'amasaza gituuse kuba nako musikana okolayo loza kajja kubanga minisita ebintu bituusiddwa nga ebyali badde minisita esuubiza okutegeka emipiira gino okuba ku mutindo ggwanga lyonna national level nga kyakuteekebwanga okuzanyibwa ennamboole n'aleeta ekyokulabirako naffe abakakiiko n'atukkiriza nti sooka nannyinimu lwe yagenda ennamboole ekyali eyo kyasukka ekifo kumpi nekifuunga n'okufunda n'olwekyo kateeka okulaba minisitule eyo nga bweneekola ki okulaba nga tutumbula ebyemizannyo naddala ebyamasaza nga bwetugenda kati okutandika nti ettiimu ezinaaba zivuddemu omunaana asuubira okuteekawo kyetuyita luwangula kaapu naye nga luwangula kaapu eyo ejja kuzanyibwa asuubira mu nteekateeka eyo ebibinja byamasaza ebina biyiseemu omunaana bisobole okulwanirira ekikopo ekyo okulaba nga tuzaawo era nga tuleeta amannya gaffe nga bwe gaaliwo naye nga minisitule eno eritoomooza byenjagadde njogereko bibadde bina naye kanjogereko bibiri byokka okutuukiriza okuzza obujja okutuukiriza obukiiko okubuzza obujja mu bbanga ettono erisoboka nga bwe muwulidde
waliwe bisanyize byatekebwawo kati nga kyetaagisa okubanga obukiiko obwo nabonna waliwo obukiiko bungi mu minisitule y'ebyemizannyo naye okubuteekawo okubuteeka mu biseera ebituufu ng'ekyo kirabika kikyali kisoomoozo era minisitule yetafunirwayo entambula kubanga amasaza 18 fe tubadde ku babadde batambula mu masaza gano genda okulaba bwe gakola naye nga bwemba temubadde na ntambula muyinza okubanga mukaluubirwa okutuuka mu budde ate nga bannammwe bakoze eki ne minisitule eno sebo sipiika yitamu gwe erina yakyali bakiise nga lweyentambula okusobola okulaba nga tuyita mu okulaba nti abantu babeene bonna babeera balamu kubanga bwiro yayinza okuyamba okulaba nga abantu bonna mbeera omuko ogusemba ku alipoota gwekuli omwoleso ogwokusatu gulaga enteekateeka y'akakiiko gikakolamu emirimu nga bwe nasoose mu kwanjula nti twasalo tule nga buli lwakusatu naye omuko ogwo munaba mugusomye mujja kugulaba naye era nga okufaanana ne minisitule ebye okusoomoozebwa nti nga bwe twakkiriziganya bammemba oluusi abakiise abamu oluusi tebalabika ate ababa balabise oluusi batuuka kikeerezi nekireetera oluusi okukoyesa ababa bakoze eki batuuse ennyo era ndooza banne tufune ekyokulabirako olwaleero ebadde biseera bya nkuba naye katikkiro atuusikidira mu budde ne sipiika n'agobera ekisaa tunaagenda bwetyo kijja kuba nga kiyamba kubanga buli muntu ajja nga ate alina ebisembayo okuwumbawumba kubanga alipoota eno ejjabba musobole okugisoma mugyetegereze tusuubira nti olukiiko luneegatta n'akakiiko mu ngeri gyekanaatunuuliramu engeri egwana okuzza buganda ku ntikko nga kayita mu byenjigiriza abavubuka n'emizannyo n'okwewummuza era bwabaawo ebirowoozo ebyokwongerako oba ebyokugaziyako ebiweeteddwa sipiika alina bwakiwumbawumba naye nga mu kiweereze tulina omukungu kati yateekebwawo olukiiko olukulembeze wano avunaanyizibwa ku bukiiko omukaaga era yawandiika ebintu ebyo tuyinza okubumuweereza oba okuweereza abakiise abali ku lukiiko luno kubanga alipoota eno ewa amannya g'abakiise abo era newa n'engeri gy'osobola oku sebo sipiika nti alipoota eno bajja gifuna erina bingi nnyo byesobodde kunokolayo olw'okunokolaku abadde ntangaza okulaba twayitambudde tutya bwekyo bwe twali walitambula neyanziza akaseera akampeereddwa ku lw'akakiiko akavunaanyizibwa ku byenjigiriza abavubuka n'emizannyo era twetegese kubanga tosobola kukulaakulana oba okukulaakulanya ekintu kyonna nga toyise mu byanjigiriza era nga toyise mu byamizannyo abaaliba baatuleeta olusomi bagamba ti health mind ne health body neyanza neya njagala okweyongera okwebaza akakiiko ako kubanga katutte ebiseera byako bingi nga keekeneenya era njagala okubategeeza nti obukiiko buno bukulu nnyo mu lukiiko luno lwe tulimu nti bwe butakola mirimu gyalwo olukiiko lwaffe terujja kusobola kutambuza Buganda kugituusa ku ntikko kwebaza ennyo era kaakati njagala okuyita minisita gwebaleseewo ow'olukiiko atuyitiremu ebyo ebirabika nti tuyisiza mu lukiiko lwaleero lw'ekitiibwa n'owakiyimba w'olukiiko ebiteeso ebissiddwa mu lutuula lw'olukiiko lwa Buganda ebisembebwa munaaba mukkiriza byemunaayisa olutudde leero ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogwokuna omwaka 2016 olukiiko lwa Buganda
Ekiteeso ekisooka, olukiiko lwebazizza nnyo nnyini ddala Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II olw'ensala y'emisango mu bika ejjudde amazima n'obwenkanya. Ekiteeso ekyokubiri, olukiiko lusemba nti gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka erowooze ku nsonga y'okwongera ku mutemwa gwa ssente eri eddiiro lya Katikkiro nga y'embuga ya Kisekwa okugisobozesa okuddukanya obulungi obuvunaanyizibwa bw'eddiiro eryo kubanga nkulu nnyo mu kunyweza Nnamulondo. Ekiteeso ekyokusatu, olukiiko lufunye obwennyamivu olw'abantu abaagala okujja Obuganda ku mulamwa ogusimbye ku nnono ey'okugulumiza ekitiibwa kya Kabaka wa Buganda ng'ayitibwa amannya ag'enjawulo agajjudde amakulu ameekusifu. Ekiteeso ekyokuna, olukiiko lusembye enteekateeka ya Katikkiro esimbye ku kiragiro kya Ssaabasajja Kabaka okusaba abakulu b'enzikiriza zonna okulaba ng'abantu bongera okukubirizibwa ku nsonga z'ebyobulamu nga babeera abayonjo n'okwekuuma nga balamu. Mukama wange Sipiika, ebyo bye biteeso ebisembebwa okuyisibwa abakiise. Julira Oweekitiibwa Israel Mayengo yali minisita wa Ssaabasajja naye olina kyoyongeramu biteeso? Natuusizza amawulire ag'ennaku nagatuusizza esibo naye nabadde nsaba nti nsaba olukiiko olukkirize okunyola kwaffe naffe nikuteeka ng'eggwanga naddala mu kitundu abantu benkiikirira kubanga naliyo ku lwa Buganda naye kyagadde nakyo kive mu ripooti singa Buganda naffe tuusizza okunyolwa okwafa kwa Abel Daira ate nga mujjwa kubanga maama amuzaala yenabikola mukyala Muganda kale nakyo njagadde osabe ekiteeso kyo kikiriziganyiddwa naffe. Njagala mbeebaze kubanga tusobodde okulaba nti ebiteeso tubiteesezzaako bulungi mu bukakamu era njagala mbeebaze nti newankubadde wabaddewo enkuba nyingi mwasobodde okujja ne mutuuka mu biseera era mbaagaliza birungi byereere. Temwerabira okwewandiisa mu misinde wano ate temwerabira okubuga ekiriiza bwaffe ku mazaalibwa gwe King's College Budo mwenna mulina okubeerayo kati katuyimuke. Olukiiko nduggaddewo. Ayi Mukama Katonda Ayinza Byonna, ffe abaddu bo n'abazaana bo ebiyisiddwa wano olwaleero bituviiremu ebirungi bingi eby'omubiri n'ebyomwoyo, bikuweese ekitiibwa, bikuze eggwanga lyaffe Buganda, omunensi yaffe Uganda. Kabaka waffe muyiweeko emikisa gyo, naffe otuwe emirembe
okwegatta awamu n'okwagalana. Bino byonna tukisaba ku lwokwe Ayi Katonda ne ku lw'ensi yaffe. Okuvedane ne lyolyo imekwanga Buganda yamanyibwa nnyo eggwanga lya fe okwetoloola ensi zonna. Twesiimye nnyo, twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikumenga. Katonda omulungi ow'ekisa, otubere Mukama, otuwundukuleke emikisa gye era baffe omukumenga. Twesiimye nnyo, twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava